wali awo. Saidi eno yewali abaana waliyo Kaddulubaale akulembera ekiwende ekyo, omulo w'abalongo muweka waliwo Nassaza Bakwana owa Ssekabaka Muteesa II. Ssaalongo Sseggirinya wali akulidde omulimu guno ogw'okuwunda munda muno kulembedde Abagirinya n'Omugirinya w'e Kasubi yennyini wali, Wabula Akayole wali akulembera Wabula Akayole bonna awo. Ssaalongo n'Abagirinya weebali. Omukyala Eko Ewamika wali. Ssaalongo omulimu gutambudde bwe gutyo ng'okuwunda kugenda mu maaso nga bw'olaba empagi ezo ziteereddwako embugo zaazo nga bwe zaabeerangako, newankubadde tezirinaggwaayo naye omulimu gutambula. Batusigalizza okukola omwaliriro ogwo okuzzaako amafumu gaako n'engabo zaako n'ebifaananyi by'Abassekabaka bano nga bwe baaterekebwa muno. Ebifaananyi ebiraga eri engeri gye baaterekebwamu byaggwa okuyooyootebwa nga kubulako kubikkako mbugo zaako n'okukola omwaliriro gwa wano wakati ogwawula eri n'eno. Awo eddiiro Mukama wange lijja kuba liwedde. Kirungi. Amataala ago Mukama wange gaateekebwamu, ng'amataala ago twateekamu amazungu kangayita amazungu kuba layiti eyo eyongezebwa ate neekendeezebwa. Wabaawo wano emikolo nga gyatwekisize layiti eyo ennene nga teyeetaagisa tugikendeeza, ate bw'eba yeetaagisizza era mu mikolo egibeera mu nju eno tugyongeza. Omulimu ogwo nagwo Mukama wange gukoleddwa bulungi. Wenda manya kajumba tereka bijja buli bulungi naye tuwadde tusaba tuvulukirira kola akantu kano mu bwangu ng'obujja tebunayonooneka nnyo. Era Mukama wange nja kwebaza nnyo omuwanika ow'eggwanika atukutte bulungi nnyo okutambuza emirimu gy'abantu, era nja kwebaza n'Oweekitiibwa Katikkiro akoze bulungi ku mulimu gwa wano okuwabula n'okuwa ku magezi n'okuwabula ne mu bakozi omulimu guno gutambula. Mukama wange ennyumba eri waleka wano ng'ondagirira ennyumba eno yabamaama
Muteesa bwe yagambanga nti yagala omukyala era yagala omukyala ava mu mbaga mugisisi era yavaayo n'abawala babiri. So ennyumba eyo era we waabeeranga essasa. Ssekabaka Muteesa bwe yayagalanga okuweesa yaweesezanga mu nnyumba eyo obwambe nga mwaweeseza era essasa lyalingawo awo. So n'olwensonga ennyumba eyo twagala tugiteekako essubi newankubadde twasooseeko ebbaati okugikuumirawo kuba n'ebyenfuna ebya ssente bibadde tebiri bulungi okugimaliriza naye nga ebulako okuggala n'okukola veranda kuteekamu amadirisa then gye bujja tuteekeko essubi. Naye ennyumba eyo nkulu nnyo nti tugyetaaga kuba n'omukyala yennyini agisulamu essaawa eno mu mbuga taliimu lwansonga nti talina waasula era mulimu n'abakyala abalala mukama wange abalina okuba mu mbuga eno nga tebaliiwo lwa mayumba nga tebalina waakusula. Asabye ekyanya ssebe. Erinnya Nkalubo David Katikkiro w'Amasiro g'e Kasubi nga nina essanyu lingi nnyo olunaku lwa leero Omutanda asiimye n'alabikako mu Masiro g'e Kasubi era ng'abadde azze okulambula emirimu wamu n'okulaba ku bajjajjaabe abazaana mbeera gye balimu n'okulaba omulimu wawe gutuuse ogwamuzibwa azaalampanga okumuzzaawo era asiimye kyenkakasa Obuganda nti beena asiimye omulimu ogukoleddwa e Kasubi. Mu kyo nja kwongerera okukkaatiriza okusiima Katikkiro ow'ekitiibwa Mayiga olw'amaanyi g'ataddemu okulaba nga Kasubi addawo era mu kyo nja kwongera okusiima omuwanika ow'ekitiibwa Waggwansibirwa olw'amaanyi naye g'atadde wano neebaza ow'ekitiibwa Waggwansibirwa omuwanika wa Buganda olw'okufaayo n'amaanyi g'ataddemu okulaba nga Kasubi ono addawo era mu kyo nja kwebaza n'omukungu Kitenda. Omukungu oyo atuyambye nnyo ku bazaana bano mu byokulya beene bw'asiima omukungu atuukiriza amakulu ago ne gajja
Mujjo nja kusiima ne chairman w'olukiiko luno olw'okuzzaawo, nja kwebaza chairman w'olukiiko luno okuzzaawo amasiro gano, Oweekitiibwa Kaddu Kiberu wamu n'olukiiko lwe lwatwala. Era ne neebaza ne omwami Jonathan Nsubuga naye olw'amagezi ge n'amaanyi ge n'obudde bwe bw'ataddemu okulaba nga Kasubi ono addawo. Mu byonna ne neebaza Obuganda bwonna olw'okuvujjirira omulimu guno. Kati we tutuuse omulimu. Era nga bwe twali wano Katikkiro n'ayogera eri Obuganda n'abagamba n'abategeeza nti omulimu kati tuli mu butundutundu obusembayo, era nga bwe mugulabye munda omulimu ogwo tuli mu kaseera kasembayo akamaliriza, kati tunaatera okugujjako engalo.